subhanallah mwebaze Allah yatuwa ekyengera busiraamu kati kakasa nti bannammwe abatali banzikirizeeni bitebabiraba muki buzibu bibawangaliddeko bo balowooza nti batata baffe bye batwalikirawo ne bamaama bye bitereeza ki amaka n'ebirala bye mumanyi bisimanyi abakazi mumanyi ebintu biyitirivu ebyammwe nga muwooza nti mwana omuwala aserana nyina tebaba tebategeeza busezi baba bategeeza obwo kosobola okubuulira omwana wo omuki Allah agambye nti abakazi balina otukakasa alla yushrikna billahi shay'an tebakyaddayo kugatta ku Allah kantu konna mumanyi ekituleetera okukola shiriki ekimu ku bituleetera okukola shiriki kwe kwejjako akategeera ne tulowooza nti abaatusookawo baali bategeera nnyo bakadde baffe nti bye baatutegekera byalimu ki buli mukadde waffe yaliwo ng'obusiraamu tebunnajja Allah subhanahu wa ta'ala yali yabawa enteekateeka ezaabwe naffe ate bwe twamala okusiramu kati ne tusigala mu nteekateeka y'abaki aya surat ey'ekikumi-7 gyembikkulirawo suratul Baqara mbabuulire nti ne bakadde bammwe abaatusookawo Allah yabagobako akategeera okuggyako nga baki basiraamu naye mukakasa bakadde baffe basiraamu omusiraamu bwajja wano mwaka ki 1844 mu 2044 tujja kuweza emyaka 2 naye ng'obusiraamu bwakamala ku nsi kuno emyaka 1439 kitegeeza ki nti ffe tukyali basiraamu bapya mu Uganda kubanga obusiraamu bwaffe tebunnaweza myaka 2 ku 1400 obusiraamu bwaweza emyaka 1000 nga mu Uganda temuyingirangamu musiraamu n'oku ate bwe bwajja tebwajjira ku baseeka bwajjira ku basuubuzi abasuubuzi tebaba na budde naffe tetukoppa eddiini y'abasuubuzi ate ne gujja bagira nga bujjidde mu Luwarabu nakati lukyatutawaanya twasiramu semulowooza gw'olowooza ano waliwo omuntu gwe bayinza okusomera Qur'ani n'akaaba aba akaabira ki tabimanyi naye temuwulira nga ababimanyi bakaaba nawe oyagala okaabe ne gagaana okujja lwakuba takola ki tomanyi webakola ki okaaba webakaaba naawe n'okaaba ogiyita ibaada nimukaabe bagenda kukaaba obusiraamu buli mu Luwarabu n'olwaleero olukyatukaluubiridde kitegeeza tuli basiraamu baki bapya naye ate ebyennono byaffe tukyabirimu nga byaki owuliriza Allah bwayogera ku bajjajjaffe abaasooka agambye atya a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa idha qila lahum abantu bwe babategeeza nga bamaama baffe bano bwe bakuŋŋaanye ittabi'u mugoberere ma anzala Allah byatusirizza ng'abiyisa ku Jibrilu ng'abiteetera nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatumwa eri abantu bonna nga naffe mwe tuli n'abalala mugoberere ebyo yerayini ki entuufu qaalu abakazi bakuddamu ne bagamba bal wabula sheekh ebyo tubiwulira naye kye tugenda okugoberera si kyekyo natabiu ma alfaina alaihi ffe tugenda kugoberera bye twasanga bajjajjaffe bakola ki mulowooza tusinga kugoberera busiraamu oba tusinga kugoberera byaffe bya nnono bulya bwa Allah bayogera ebyobusiraamu mubireka ebbali ne musigala nga mugenda muteetera n'ebyennono munonooza buli kantu nga mulowooza nti kamagezi Allah agambye ati awalau kana abauhum munasigala ku byaba kitammwe newankubadde nga bakitammwe batata bamwe la yaqiluuna shay'an tebalina ke bategeera naaka wala yahtaduuna ate tebaali ku buluŋŋamu munasigala ku baali byaba abatategeera babayita bate mu Luganda abasiru babayita abajega munasigala ku byabajega wala yahtaduun munasigala ku byabatalina buluŋŋamu
bwe mubanga mwasalawo okuba abasiraamu mugoberere ma anzala Allah. Abanaaleka bino singa bino bikuntana na bino tusigale nga tugoberera ki? Mu nnyambala, mu nneeyisa, mu ndya, mu njogera, mu mpasa. Olwaleero tuwasa tutya basiraamu? Simanyi eno mbaga zammwe bano munabandabikiranga batabuliire muwasa mutya bannange? Ne muwasa ku mbaga nga ibaada ne muwemulira mu kitaala nga ne Allah yalibaddewo. Gundi mundeeri kitegeeza kisekesa ddala kyekimuluga bali ku ibaada ku bufumbo ne muteekako ennyimba ezo. Allah obufumbo bwabubeeramu. Allah avaawo ekiddiiro omwana bamukuba emiggo nammwe ne mumatira. Aba akafumbirwa nti Allah teyaliimu. Ate abakazi mwagala okudigida. Omusajja akanda kuga nti munenze tugenda kubiyisa kisiraamu bino ebyammwe ebyakasirise nga abali ku lumbe nti nze nedda maama omwana owange yasoose abuuke n'akabalangulo. Wakyaliyo oluyimba olwaleero oluyita mbantu. Osanga ne mukazi mukulu ng'ono maama wange naye agalimu agagira ki? Agasala alinga ali mu mazzi. Baga bagudde eddalu. Sibe kiri bannange. Ittabi'u ma anzala Allah. Ffe tusigale ku Allah byakoze ki? Mmwe mwagala nedda ffe tutambula ng'ensi bwekola ki? Ensi egenda kutukuba ekigwo. Bakadde baffe ntera okugamba bannange nti baatuseetingira ebintu. Alhamdulillah mulembe gwe baabeereramu gwalimu ebyendya. Ntera okugamba bannange nti bassebo ani yabagamba nti okugulu kw'enkoko kuliko awali haramu n'awali halal? Halaali akomawa ne haramu atandikirawa. Okugulu kw'enkoko mukutomerawa. Hadithi ki yabagamba nti wano waggulu ku kisambi awali ennyama ennyingi wali halal, wano wansi awali akatumbugulu wali haramu? Ne musuula amagulu amangi. Abaana ge baaliridde ng'otaddemu ennyaanya n'ebbiriŋŋanya, ag'enkoko enzungu agatukula agatalinnyangako mu nagisi, babijja mu nnyumba ne bidda wali ne basala ku nnaku enkulu ne mulaba ennaku nkulu ne basala amagonga 40 ne bagawembwa. Lwaki togeesooka? Wagana amagulu ago mugambe, amagulu mugambe nze nga twaleeka. Nkukakasa bw'onootandika hajati ogalya bajja kutuuka ekiseera bagambye nti hajati katutunda amatunde okatwala wa buli lunaku nti nga ojja kuba n'ebyana nga binyirira biti kubanga bizinesi ogiri muwogo nga balyako ekyemisana nga balyako ekyeggulu. Abakyala muleke sibukusuba bintu ebyo. Abaana baffe ne bakonziba bali akawunga kereere amagulu gali awo. Gali haramu oba gali halal? Lwaki halali omumusuula? Inna Allaha yuhibbu almusrifin. Allah tayagala baddiibuzi. Omutwe simanyi nti omutwe guli haramu sheekh. Omutwe nga mugusazeeko tegugenderako bisimillah. Hajja tono bwatwala emitwe onaatwala amagulu. Oteeka mu buteesi nnyaanya na munnyo awulira akawunga bwe katambula. Mu nsi ziri gye twasomerako enkoko bagifumba yonna bagirongoosa ebintu byonna. Gw'olowooza ffe tutegeera obusiraamu ennyo abakyali abasiraamu abapya okusinga bali. Mubeera n'omukulu ewaka ne musala enkoko mmeka mbaga? Enkoko mmeka? Enkoko 10 ge magulu 10 ameka ago? Amagulu 10 n'ogenda ng'okagabira abantu gaba amagulu 10 okuteswadaka yenkanawa tofunamu mpeera. Muzeeyi aba ali awo tamanyi asekudde ebinyeebwa omuletodala ugane muzeeyi gaago tayinza kwebaza.
mbadde nga mwaze kuyiga okuva leero temuddamu okudeebuuda enva atagisobodde aweereze munnaaso obudde ayize. oyinza waliwo omukyala nali nsomesa abeera Sweden eyo. infact kilipu ava kampeereza kaakati kali kuno nangamba seeka nagenza okugula amagulu g'enkoko mu supermarket nesanze nga amagulu g'enkoko gasinga enkoko ebbeeyi. naye nagaguze gakyali mu firigi buli lwengatunulako ntya n'ogafumba kubanga ewaffe tetwakola ki. naye raba bwe baatusubya kati mwe abasiraamu temusooka kibuulira bali musooke mugakubbe nga gabwereere ebisaabu ejja kutuuka bagabagose ku layisi bwe naakigwamu bwe munaamanya. naye nze ndaba bino ebikoko ebizungu alhamdulillah okuggyako akajanja naye nva bagatunda wano sheekh gawe batandika okugatunda tusomesezza leeti kati ga ssente naye wonzuula abatannagayiga nga waliwo omukolo gwa hajjati agategedde mugaye nti ebintu ebyo bimpe byonna mbyagala bajja bisanga mu ntamu nga bitokota ng'akawunga eri keetala olaba abaana kyobakulizaako bo balowooza nti jjajja buli kimu kyatalya kiri haramu jjajja buli kyalya kiri halal. olwaleero ebyokulya bifunze buli bajjajjaffe balina bingi kaakati enva zifuusizza bbula n'ebijanjalo tebikyagulika gwe wenyige mu nsonda eyo. buli awali omukolo ekyomukusa omulungi basiraamu be bakola ki be basala bubuuza nti ani yasaze nti budala nti ebintu ebyo bimpe nga bwe wankolera ku mukolo gwa gundi. okumala omwezi ojja kuba hajjati olunyirira bakwebuuze nti okozesa ki ennaku zino. nkimanyi nti bamaama abamu abakulu ekyo tebakisobola kubanga abaganda bakulya bamaama abatuzaala bakula tebalya magi yadde ki yadde enkoko. kati bano abawala abato bagenza okulaba nga tubalyako ebintu bo ne bawaganya ne batulumba. naye ne mumagulu wejjajja tandikira ku magulu agajja kuzzaamu n'ebiyongo amaanyi kubanga amagulu ago gajja kubeera nga galina engeri gye gakuyungamu. kakati si buli bakadde baffe kye baatutegekera nti kyali kituufu. ebituufu tutambule nabyo, ebikyamu tubikole ki. Allah agambye nti omukyala bw'ajjanga wooli gwe nabbi sallallahu alaihi wasallama, omukyala alina okutuwa obukakafu nti bw'aba asiramuse tajja kuddayo kukola shiriki zonna bakadde be babadde bakola ki. shiriki mu maka gaffe mu abika bingi mumumanyi mu kwalula abalongo, bantu bawemula buwemuzi, mumumanyi mu mikolo gyonna shiriki mungi wane waffe. naye kyonna kyolaba ekikontana n'obusiraamu wera mu maaso ga Allah nti ekyo nze nkyesammudde njagenda na busiraamu bwe bukola ki. eyo siraata ki gye tusaba mu buli swala ihdina bali la yahtadun. Allah agambye nti abo tebali ku bulungamu, obulungamu bwajja na buki na busiraamu. awatali busiraamu tewali bulungamu. ntegerekese. ekyokubiri abakazi balina otukakasa wala yasrikna, tebakyaddayo kubba. abakazi babbi oba si babbi? abakazi muno Allah atugambye bakazi babbi. kituufu abasajja be basinga mu byebweru, naye omukazi ayagala nnyo okubba bba. era abasajja abamu nga nze bwe mba naakaddayo ewange nsooka kukwata muki ngoye zange nenzijjamu ebinaatukaayanya ebisumuluzo nembifunako wembitereka n'ebigwa mu ttuluba eryo nenfunako wembitereka engoye nenkulekerawo ki. naye omukazi bwabba mu nju ngabba ku bba tayinza kulowooza nti akoze eki. yalabanga ali ebyaki ebyabwe. abakazi balina otukakasa nti tebakyaddayo okukola ki. omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yasomesa aya eyo mukyala Hindu muka Muawiya muka Abi Sufyan
n'asituka n'agamba ya Rasulallah baze mugagga naye mukodo oluusi ntera okukwata ku ssente ze era mba nzibye. N'amugamba nti bw'omulaba nga mugagga nga mukodo kwatako akanaamala ki ez'akameeza ezimala awaka. Ekyo tukikola ki? Kannaffe abasajja tulina okuba abazuukufu. Abakyala babalagira okubba ku ssente zaffe, tulina okubeekengera. Jagaye fahdharuhum mubakole ki? Tulina okubeekengera. Abakyala bw'oba olina kyoyagala kubbaawo kikole ki? Kisabe omutegeeze, kubanga ssente ezo z'otutte ng'oyinza zitwala mu ngeri endala ate nga bambi musajja bamuteresezza amaana si ssente ze. Ekirala ekyokusatu wala yazniina. Abakyala abalina otukakasa nti embeera y'obwenzi bagikoze eki? Allahu akbar. Abakyala mulaba ku TV bannange obwenzi nga bukudde ejjembe mu bakazi. Kumpe buli lunaku waliwo erabye ku TV ekiro, buli lunaku baleeta abakyala abafumbo nga bendedde mu maka g'abaki. Bw'olaba abafumbo bakola ekyo ate abatali bafumbo mubasuubira kukola ki? Olwaleero omusajja watuuse mu Uganda takyekakasa mwana gwazadde, kimwetaagisa okutwala omwana bamukebera omusaayi omutima gulyoke gutebenkere nti ono omwana muki? Baani abatuleetedde obuzibu? Abakyala mwenze nnyo. Abakyala mukendeeze ku bwenzi. Oba kiki ekibatawaanya? Ate ekyomukisa omubi baleeta basiraamu naye si beeno wammwe. Naye nga ku TV omusiraamu ne wabeera ku TV nga si weeno, ne bwabeera abeera Mbaale, gw'owulira kiba kikutteko kyekimu aba musiraamu. Ne bwabeera abeera Kaseese aba musiraamu. Awo ffenna kituluma kyenkanyi. Abaana baffe tubagambe nti omuntu bw'aba afumbiddwa abeera n'omusajja omu, tewali kimwetaagisa kubeera nti apakuka n'abasajja abalala. Ebintu ebyo bye byali biwuliriddwa abaana baffe nga bagenda okukola ki? Okufumbirwa. Naye embuulirira kati eriwo olwaleero omukazi tazaala mu musajja omu. Mwana wange okitegedde? Oba mugamba kukola ki? Si kutambula. Abakyala balina okutubakasa obukkiriza bwabwe nti mu bukkiriza ekimu kujja okulaga obukkiriza bwabwe wala yazniina, ebikwatagana n'obwenzi bamaze obyesonyiwa, bagenda kufumbirwa obufumbo obuki? Obusiraamu. Olwaleero buli mukyala gwe bakwatira mu bwenzi ateekawo ekisonga ekyokuwaayiriza omusajja nti omusajja takyamalako. Si bwe kiri? Bambi n'abakyala ate nabo nga eddagala lyabagubya tetukyabasobola. Ebiiso byakola ki? Oba muntegeera? Abakazi bameka abatali ku mpiso ku mulembe guno? Bonna bagezze, oyinza okulowooza nti bagezze byakulya, naye nga bagezze biki? Ebiiso gye bibakomeza mutegeddeyo. Abalala balina bikansa, owulira kansa wa nabaana, simanya kansa wa biki, byetutawulirako okuva edda. Sheikh tusanyusa okukula mukadde wa. Ebirwadde byetutawulirako okuva edda, olwaleero biwulira. Bivudde muki? Mu mbeera ezo. Gwe omuntu yeemu ebiragala by'otamanyi gye baabikolera. Abaana baffe abawala tubakkirize bafumbirwe, tubagambye bazaale. Allah yali atukoledde family planning, naye ne tugivaako. Ffe bamaama abatuzaala, nammwe abakyala abali mu myaka gy'abamaama baffe mukimanyi bulungi nti bamaama baayonsezanga abaana baabwe emyaka emeka? N'abasawo batugamba nti omukazi bw'ayonsa ennyo n'abaana tafuna chansi, buli ssaawa ewanirira muki? Mwana. Kasa maama ayonse nnyo n'abaana nga ye yeeragajjaliraga nti ono akyayonsa, ffe tugira tubivaako. N'abaana yeesulirayo ogwa naggamba. Allah n'atugamba nti waliwalidaatu, abakazi abazadde, yurdi'na baaliyonsezza,
awuladahunna abaana baabwe ulira obusiraamu tebulina kyebwalekayo n'okuyonsa. Walirowoozezza nti obusiraamu kusaala kusiiba genda Makka. Nedda, obusiraamu diinun shamil, terina keyaleka bweru. N'omukazi emukutteko, daba gye yatujje ku Allahumma jannibuna shaitaana, ne tujja ku lubuto, daba kaakati tuzadde. Omwana abamuzadde Allah teyakulagajjalira. N'agamba walwalidaatu, abakazi abazadde, yurdi'na bayonse awuladahunna, abaana be bazadde, hawulaini, emyaka 2, ate kamilaini. Ako nyongereza yaki? Emyaka 2 egijjudde beddu. Bw'onoyonsa emyaka 2 egijjudde, ekyo kyonna tojja kufuniramu lubuto. N'abaana tajja kufa ku bya lubuto, ajja kulagajjala, alekera amabeere chance okutambula. Liman arada an yutimma arrada. Buli mukazi yenna yalyetaaza okuyonsa omwana w'abeere kalibobbo, nga bw'omuyita ayita bawanji maama, wanji taata, oyo mwana ajjudde. Ebirungo bikoze eki? Naye abaana ba leero omukazi muyonsesa mmwe munampa, muyonsesa ennaku mmeka? Abaana bammwe bayonka amata gake ga nte. Amazima gennyini muzadde ente, muzadde ente. Omwana omuyitako ng'ali ebisubi nga tabiwoomerwa. N'omwana onoona ebisubi ebimutta, bisubi bya mukadde we bwe yayonka. Ate amata baatandise okugakuba eddagala, mubiwulira? Omulembe gututabukidde. Amata bagakuba eddagala erikubibwa abafu galeke kukola ki? Ate n'ogawa omwana wo ng'akyali ki? Oyo anaabamwako obuntu, bamukubye lyabafu, n'ozaala omulambo gwennyini omugeme lwabutawunya, naye ng'ogulabya dda ndi eno nazaala mayiti. Bw'omuyita takyuka, agenda bugenzi, kamada tewulira mayiti, bamukuba eddagala lyabafu lyayonka. Wagenda okudda dda alya muddo wa maama we, agaali badde amazzi anywekerezaako ki kuba. Bino ebyo ebyokunywa byammwe buno mukaveera. Nyoga nti kale muyo munnammwe nazaalamu ki? Bwe wenyini n'okakasa nga tonnafa nti mu butuufu nazaala naye saazaala. Nolabya ddala nga Allah agaye nti abazadde mwaliyonsezza abaana bammwe ki? Wakyaliyo omukazi akisobola? Bamaama bafu, wakyaliyo omukazi akisobola? Kati muzaale ente zammwe. Allah yatutegekero n'atugamba nti obulamu, faman tabia hudaya, aligoberera byendeese fala khawfu. Olwaleero abakazi majority 80 ku buli 100 bali ku ddagala lya kwegema kukola ki? Kuzaala. Naye jjukira nti obutonde bwo bwagala kuzaala, eddagala ligamba tukola ki? Ani asuubira okuwangula? Olutalo oluli wakati wa tozaalazaala, ani agenda okuwangula? Obutonde bulina okuwangula. Bw'onoogaana okuzaala bwo bujja kuzaala ekiwummumpu munda be. Ogamba nti olina ebizimba 7. Ebyo tetwawulyako bamaama baffe nga balina ebizimba. Buli kizimba mu lubuto yabanga mwana. Kasobola banga nga akazimbye ngo maama agenda kujjaako. Naye olwaleero mulina bizimba, baba bali byebale. Ng'olina 3, ng'olina 8, ng'olina 7, gwe bisigwe bwafa dda. Nga mwetisse munda omwo kakiki. Naye ng'avudde ku basajja bali abazungu, bo tebafaayo. Oba mufa, oba temufa, ekyo si nsonga. Bo kasi babeera nga bafuna ki? Sente. Family planning si gye nsomesa, naye nze nsomesa bya Allah. Atugambye abakyala mwaliyonsezza emyaka emeka?
2 emyaka 2 era omwana w'emyaka 2 bozzaako muzaala abaana b'8 ekitugaana okuzaala abaana abangi mulowooza kiki kuliisa ero nalyo eddagala weeriri Allah yagambye wala taktulu temutta abaana bammwe khashyata nga mutyaki obwavu narzukukum ffe tubaliisa waiyahum n'abaana bali si magezi kamu ekyayina bali abantu bameka bawera miliyoni 8 oba 10 naye nkukakasa tuli omuceere okuva e China buli kye tukozesa wano mu Uganda ne bweba sapatu tugijjawa genda okebere ne kabiriiti keewuwo kaliko ki genda okebere buno bwe tuliisa mu hoteeri bwe tusokooza amannyo buvaawa nga tetugenda n'enkuwe zaffe wano osobola okufuna ekiti kyo nekyakalitunsi n'okiteekawo ne musokoolako mwenna omwaka mulamba Allah yababaraka bo ne baba bangi buli kye bakola edduwa ze basindika omulundi ogumu zisinga Abafirika abantu bali mu Afirika abasiraamu n'abatali basiraamu Allah n'abagemulira bw'aba asobola okuliisa Abachina enjuyo ye n'emulema mulya byenkanawa ate nno muneegyokoma okuba n'abantu abangi genda olabe ku kyalo kyewammwe omusajja ataawasa n'aza talina mukazi yabeera obubi asitula njala naye ate olujja lwa kamaadi omuli abanoga nti oba balya biti ate nga balya n'okusoma ne bakola ki ebyo ebyokuriziki tetuginaako ki ffe nga ffe abasoma ekitabo kino ekya Allah ffe tulina kubabuulira Allah byakola ki era bweba tombuuza byenkola gwe seeko okola otya nange nno ndi munafu nga ggwe era nange kinkuba kyekimu nga bwe kikola ki Allah agambye wala yaktulna auladahunna abakazi otukakasa nti bakkiriza bannamaddala tebakyaddayo kutta baana baabwe abakazi battanga abaana abakazi batta abaana nkokakasa batta okusinga n'abasajja anti buli mwezi otta buli mwezi okola ki otta abakazi era ejjana yammwe ennaku zino ndaba eriwalako buli lunaku egenda etambuza livansi tulina okuddayo ku nnono yaffe abakazi balina otutukakasa nti tebakyaddayo kutugumbula baana baabwe olw'okutyaki obwavu n'okubaliisa gwe bwezaalire zaala buli luvannyuma lya myaka 2 bawo ojja kulaba nga bw'onooba okaddiye omugaso gw'okuzaala ojja kukola ki ojja gulaba ono omwavu ayasa enku omugagga n'aleeta sukaali ono wa bulijjo n'akutwala mu ddwaliro ku ggaali kibi nnyo gwe zaala ebisigadde birekeraani abakazi mulina otutukakasa nti mukyaddayo kutta baana bammwe mu ngeri omu oba endala kati tutta naye tutta mu ngeri ya famire ki ewala baraka zituweddeko abakazi baffe nga batugumbudde baana abaana bali mu ttooyi eyo tobala batta buli kadde buli mwezi babadde saboziti okuzaala batta busi abakyala mulina otuwa assurance ne mutuwa obukakafu nti temukyaddayo muzze temukyaddayo kutta baana ki Allah bwe yali ayogera ku kigambo kutta abaana ku lunaku lw'ekiyama abasajja abawarabu battanga abaana baabwe abawala nga baki naye wa idha almawudatun jukira Allah olunaku lwagenda okubuuza omwana yattibwa bebbi nga babuuza bebbi bi ayi dhambin kutilan bebbi waki wattibwa nga taata ne maama waali naye nti bagenda kubuuza taata ne maama bagenda kubuuza bebbi lwaki bano bakutta lwaki tebabuuza omwana agenda kwanukula ki bi ayi dhambin taata ne maama basinzira ku kyokutta tukimanye bulungi ffenna nti obujulizi bwa bebbi tebubaamu ki aganda simanyi nange lwaki banzita taata bambuuza ekibuuzo mwanzitira ki maama taata atunulire maama bagenda kwesekerera oba nedda ye Allah abuuza mwana
omwana teyabimanya ebyamutisa naye abuuza abakulu taata wange ne maama ti ekibuuzo kinyinze mukyanukule mwanzitiraki nti twali tutya mmere manyi kyapati baali bamulinyisizza tebabagambako nti nze mbaliisa tebabagambako nti n'abaana gwali mulimu gwange tukubemu akafaananyi naye nga siga nti kyekye nnyini wabula kifaananye singa ku lunaku lw'enkome balireeta emirambo gye musse abakazi emirambo gye musse towezaayo emirambo giwera 10 mwe abakazi muduma buli kaseera empeke towezaayo emirambo 10 abamu mwine mweteekamu obunankane simaye babwita butya obuweta emyaka 5 abo be baana bameka mu myaka 5 egyo emirambo emeka tetujja kubayita baana kubanga bafu emirambo emeka kakati bwe balireeta emirambo gyo biaidhambin bakuttira kimuwala nange sikisimanyi taata huyo ne maama kibuuzika ekyo mujja kwesuuliza bwereere bino si byaffe abasajja tetulandooza kutta naye abasajja nabo balina enzita yaabwe naye n'abakyala babagambye tebakyaddayo kutta baana baabwe kamalirize ne seeka mukwano gwange yazze agamba nti walaaya atiina tebakyaddayo kutuleetera nga ffe babba baabwe bibuhtaanin obulimba yafutarinahu bwe bapaatiiseewo baina aidihinna kwekyo ekiri wakati w'emikono gyabwe wa arjulihinna n'amagulu gaabwe wakati w'emikono n'amagulu waliwo ki lubuto tebakyaddayo kutusiba mbuto zitali zaffe abakazi ennaku zino bakikola oba nedda kutivvi genda olabe buli lunaku baleetayo omusajja bamusibye omwana abakazi bagenda mu ddwaliro ne babbayo abaana ne babatuleetera nange nkawonye mubire bwe nedda omukazi omukkiriza takkirizibwa kufera bba ng'amuwa omwana atali wuwe ennaku zino ziringa 2 kuliko kuliko omusajja abonaabona n'omwana oba mumulaba agamba omwana wange n'omukazi namukebera omusulu nga sinaba kwegatta naye nenabyoddera nga mazima genyini musulu temuli mwana kakati banzigyeko omwana wange bamusondera ssente naye abasawo bagambye nti tujja kumukeberera buki twali tusubye olunaku lwajja okugatuddiza naye tebagaleese oba oliawo olwaleero bajja kukola ki nga ddala mu butuufu abakazi atali omu twabadde tuli awo n'omulala najja n'agamba nange abaana bange mbakebezza alhamdulillah nfunyeko 2 ku tivi nfunyeko 2 ababiri simanyi omusayi gugambye si bange bamama b'abaana ne babayita mugamba ki nti ate tunaakola tutya tujja kubanoonyeza bakitaabwe ti ate oba bano babeeganye taata banoonya mukatale nomugamba uyo mukuwadde banoonya taata omukazi aba akimanyi abakazi wano weemuli nze waliwo omusajja omukulu omuyampita ngende mbeerewo ng'omujulizi ng'akola ekiraamo kye naye naŋŋamba nyina abakazi wabandaba naye buli mukazi alina omwana atali wange subhanallah buli mukazi alina omwana atali wange abakyala mutuyambe muleke okuyingiza emisaayi mu bika ebitali byajo eyali akikozeeko wano atubulire wanika ku mukono eyo sunna kati efuuse sunna yammwe nti tozaala musajja omu oba tozaala musajja omu ewange nobayo ogenda ozaaleko nawali nawe oveewo ozaaleko nawali oweze bana naye okusigala ozaalira ewange nga bonna bange nembaweerera ne bamala yunivasite nentoba nabo balwadde nzijanjabye ekiseera nekituuka nonga nti haji nno wategedde munange tisaagadde kufa nga sikubuulidde ekyama kino ekyo nakyo kyama abalongo bano bakamaadi ndi kiki bakamaadi lwaki tewaŋŋambirawo nti munange nga biba bitya awo mbaka Allah atugambye nti abakyala abakkiriza balina okuwera mu maaso gaabwe nti tebakyaddayo kutuwa abaana baabufere oba omubbye mu ddwaliro n'omufere omusajja oba omuzadde nga wa musajja mulala n'omuzaalira mu maka
n'omusiba omusajja atali kitaawe. Olaba omwana okwegaana obwegaanyi kitaawe bamugoba mu jjana. Man iddaa ila ghairi abihi, omuntu yeepaatika ku muntu atali kitaawe n'akakasa nti kitaawe, omubaka agamba nti faljannatu alaihi haram, tajja kuyingira jjana. Daba bw'oleetera omwana okuyita taatawe nga si kitaawe, nga taatawe omutuufu, naye omukyalo oyo abeerako n'obusungu bwa Allah. Omwana akulidde wa saadaati. Daba ate bw'ogenda omuwa omupakasi yali akima amazzi waka, n'omwana yennyini n'agamba naye maama nkuze ne bannange nga ndi musiraamu, ate wanzaala mu Yozefu. Amaziga ga mwana oyo oligenda gakola otya? Abakyala mugume mu mbeera Allah omusajja gwakuwadde bw'oba omusiimye, gumiikiriza ebizibu by'alina. Bw'oba tobisobola, obusiraamu bukkiriza nti singa omufumbo ku mufumbo embeera etuuka mu kubeera nti tebakyasobola kutambuza mbeera ya bufumbo, olw'obumogo omu bw'alabye ku munne bateŋŋane. Kitegeerekeke nti ewaka wakola ki? Ogenda onoonya omusajja gw'onoozaalamu abaana. Naye abakazi kye mutukoze, muli wano mwenna mulinga abasahabiyaati, naye Allah tayinza tubuulira bulimba. Buli aya gye nsoma erina kumwe gwekuba, naye nga tesibamanyi nti omusajja yatujjiridde. Kyekyo sinze, wabula bwino ono Qur'ani teyassa eggulu, wabula buli mulembe amaloboozi agali wano gateekwa okubaako abantu ababeerawo nga gabakwatako nga eyassa eggulu. Omusajja mwatulire obwongo omulabi mugambe munnange nti waakiri ku lw'obulungi teekawo ensonga nga ya bulimba, kuba batukkiriza okulimba ku lw'okulongoosa. Olubuto omugaye ndi haji nno luno olubuto olowooza si ebintu tebyansobyeko. Nabadde emugga, nali ngenze mugga okusimbuliza ente, ogijjukira gye twalina enzirugavu nti omusajja teyankwatirayo. Si lwe lubuto luno, waakiri mulimbelimbe mu statement etamumenya. Bagaye batya? Tekisoboka. Naye muntu mukulu akimanyi nti abantu naffe batusanga mu makubo ne batukuba abasajja, bulijjo tebatukuba ne batutta. Nange munneesi Katonda nzite. Omusajja naye ategeera jakitegeera ni mukazi wange teyayenda bwenzi, wabula bakwata muki? Bakwata mukwate. Ajja kumanya nti abasajja nga bajooga. Omusajja oyo yanjooga bw'atyo. Oteekewo embeera etamukanga nnyo. Ale n'ebisajja tuli bisiru bannange, oba mwatuloga bulozi, buli kye mwogera tukkiriza. Musajja yankwatira n'atooza namutegeera. Bana abasajja balina bayizi, kikano banfumi kin'amafumu. Otekewo embeera etamukange eyakibwatukira. Naye ate ekibikwe kubanga omuyizi akwata buli kadde. Nina luno tayanzizeemu. Awo kuba tekukyali kukwata, era kwatira mu kiso kye kimu. So n'olw'ensonga eyo abakyala, wallahi tugezeeko obutalimba bakadde babba baffe embuto zitali ki, Allah yakigaana. Tugezeeko ekisoboka, abaana tubazaale mu musajja omu, okujjako ng'embeera eguddewo ne mwawukana. Mukkiriza tabeeranga atali mukkiriza. Omusajja omu ntera gimunyumiza bannange, yazaala abaana be, naye abaana abo bazaala nga bwazaala ne wa neiba. Omwana omulenzi bw'akula n'ayagala okuwasa, yayagala kuwasa wa neiba. Taata n'amugamba, mwana wange towasa abaana ba neiba baganda abo bannyoko. Nti negundi nti naye eyi nagane nnyoko tomugambanga mwana wange nkwegayiridde, ofuuse musajja munnange. Naye nga bw'omanye era omwana ne nnyina lumu yabbirako maama we, maama njagala kuwasa, naye taata aneekiise mbuli njagala okuwasa wali wa neiba agamba abaana baayo baki bannyinaze. Ne maama n'amugamba nti nti nange saakuzaala mu ye, weewasize si baki si bannyoko. Oba okitegedde
nekituukirira nti omwenzi awasa muki wakati babadde mu bwenzi okumala ebbanga naye laba abaana be batuuse okwagala okufumbirwagana bwe bategedde nti bwabadde azaale nga nange nzaala mugundi kakati naawe tatawo yeguli wewasize. abakazi bannange omuntu atuuse okutya abaana bazadde. tuli mu mulembe olwaleero nga saadaati bwakebeera mu bajjajjaabe talabamu mwana gwafaananye. bw'abaddiza enva oyo takola ki tamuddiza bwebikiba emirimu nga gyakaasa mmemme gwatuma omwana onoomussa emirimu nti kaakole tubayigiriza kukola nabaana bakoleko nti oli alina amaanyi olitunugunyiza muli naawe kuba omanyi likunyunyunta buki tolina kyogenda ddifunamu enkya bagenda ddigaba kati kyova emmere gyeri aligikolerere. abasajja bambambi balina ensonyaga nti musijja kwatula omukazi sinaga abadde mulimi mulungi sinaga bibyamu etutambulirawo ku bibaawo naye buli olitambulira ku bibaawo nga si bigumu biyinza okukuyiwayo. n'olwensonga eyo omubaka atugambye abakyala abakkiriza temusaanidde kuwa babbaaba mmwe mbuto zitali ki zaabwe. ate kati ku TV kyekiriko buli kadde tutuuse obuteesiga baana betubazaddemu naddala omwana bwafaanana maama we tabbu eba egudde oyagala omwana akufaanane kuwaakiri embaliga agande afaananye sengaawe tozaaba ebigere naye olwaleero omwana amalazeyo nnyina oyo mutwale mu kyuma kyekiba kimukuwa okanaga mwana omubadde mwagalako mu kyuma nti omutwala kukola ki omukazi neseba akwesibako nti waliwo ekyuma kyetwagala okukebera agenda okudda nga bakukikutema nti nnono omwana endaga butonde eraze nti sibuwo bwodda ogamba otya salaamu aleikum wabaawo salaamu kitegeeza ki waliwo eddembe awo omugamba otya mbadde njagala osiba ebintu ate kiki nti omwana ono ekyuma ekyuma kitufuukidde ekyuma abantu amagezi gaabwe kati gonna bakatadde mu byuma naye ekyuma lwekiririmba amaka tegalifa. ekyuma kirimba oba tekirimba lwekiririmba awaliddeyo okubeerayo amaka. kati abasajja batu tulina kusifa abalina kutakuwa osirika busirisi n'ogamba omusubi baguzze inna lillahi bwe baba banga alhamdulillah basibange mungu naye ekyuma kituleetedde obuzibu bwekiri bwe kyajja ne ku sirimu ne bamukebera ono nga talina ne bamuzza wali ng'alina bugenere nga talina kati ekyuma ne kifuuka ekyuma. kati olwaleero amagezi gaffe gaggweredde mu biki tweggyeko amagezi ffenna nga n'embwa bwe zajja ne tugateeka mu mbwa. omuntu olubba ku kyalo nti muleete embwa bwejja abantu bonna ne bagamba nti baleese sheekhe bava mabega bagenda bagoberera sheekhe weekyama wewakyama tyabanga embwa ekyami wakyamu nti ate yeerimba swadakta omuntu ne bamukwata lwambwa n'abapoliisi abaasoma beesigambwa n'ab'okukyalo bonna ne sheekhe nga kwali agandi ate nzenzeramu ku mbwa embwa yetusinga kutegeera. bwe tutegendereze bujja kera ku makyanga tibwakyali ategeera. tusaba allah bakyala baffe abawe obugumiikiriza abajjemu ennyonta eyo eyitiridde tuzaale abaana ng'abaana be mutuzaddemu baffe bwe muba mutukooye mutwawukaneko mu bulungi. allah yagala twawukane mu bulungi tuwangaale mu bulungi. aya katugimaleyo wala yasinaka fi marufin tebajja kujeemera ebbanga ne bamalanga kyebakola kiki kyobalagira okukola kiki kirungi. omuntu okulagira okuva ku bwenzi bannanga obwenzi olwaliyo buyinza okunyumira naye bunyumamu akaseera kaki ebiddiridde byonna bukaawo paka yaumul qiyama. olwenda lumu lwoyenze olwo nozaala ebbali omwana we yennyini ajja kukulimira oyo gwoyenze n'abantu bo bennyini mpaka yaumul qiyama ng'olina obusungu bw'abantu. beera mugumiikiriza
Allah kyakulagidde okukola eribbaawo kyoba okola. Ate abakyala mu bimu ku bibatawaanya kweyita bagezi. Fe abasajja Allah yatukola mu butonde bwaffe tetukakasangako nti omukazi alina ki ago sijja kubalimba. Bwe nkuga nti ekyeggulu nkyagala ssaawa 2 nga gwe okyagala 4 zirina kubi yes ne bw'oteekawo ebiringa ki. Omukazi gondera nnyo bbaawo kyakola ki. Bwe kikulema amaka gaba gakoze eki. Abaana baffe mubagambe nti abasajja Allah yabatusukkulumyako. Omusajja kyakugambye baasi mulekereyo kibeere bw'alitomera alidda ku kikyo. Mbadde nzija muganda wange onanyumiza kasitoola ako nti omusajja muleke akole ki. Bw'ayagala ekintu naawe n'oyagala tomukaka mubuulire amazima yakola ensobiizi. Bw'alitomera alikomawo ku ki. Naye buli lw'omu ekiikamu obufumbo buba bukoze eki. Omusajja bw'aga nti ŋŋambye omukazi gamba nti Samiina nti nga kyogambye nti nkugambye olwaleero tojja kgenda ku ddwa nti nga yakizibwe nti nkugambye bw'asanga ogenze bw'okomawo odda otya. Mwe mwenuunira amaka gammwe naye singa otegeera nti levo y'omusajja sigamba nti temulina magezi. Amagezi mugayina naye bw'oba mufumbo kakasa nti amagezi go galina kujja luvannyuma lwani lwa musajja. Amazzi ayagala gookya bw'asangayo amabisi akukubye ate ng'akukubira mazima towulira gano gookya oba mabisi. Njagala kyayi saawa mmeka bw'oleeta emmere ne kyayi kati gwe bw'oleese emmere oleeteddeko mazzi bw'akuyita nagamba ntya nti anti ngulubakuba gwe weeretera obuzibu. Tegeera bbaawo kyayagala mujja kukola ki. Bw'otookitegeera amazima ensi ekulemye kubanga ono bw'anaakulemwa noono ojja kubeera nga mu Uganda ojja kusobola kuwangala ki. Abasajja abakyala Allah bwe yali abatonda omulamu omukulu litasukunu mutuwummuze eri gye tukolera ffe tugwa ku bizibu. Basajja banno bakuutula ebikonde bye sijja kunyumiza nti ekiwano wankubye ekikonde nyinza n'okuga ndi ngudde ku booda naye nga ngumi ya musajja. Owulidde kaakati njagala nkomewo ombudde oneerabiza ekikonde kye baakoze eki. Ate ngenda okudda eno ayina nga ngwa mu luyiira nembirawo nga siitigiira. Omusajja bw'ajja ewaka mukakase nti ono Allah gwe yampa teri mulala. Bwe kiba nalugwamu alhamdulillah. Bwe mba nayitawo nakola ki. Naye leka kuteeka musajja leero ng'oluddeyo bulala nduddeyo tebannatusasula. Bwe nagandi badde tebannatusasula nga balagala tusasula ng'oŋŋamba otya nategedde. Wategedde ki? Era nabyo mbikubuulire nze nategedde ennaku zino bye wategedde bifu. Abasajja emmotoka zifa ne basula ku makubo. Abakazi ne balowooza nti baasuze mu baki bakazi. Ne bw'onnyonnyola omukazi nti twasuze ku kkubo emmotoka yafudde omupiira omukazi takola ki. Ate sebe eyinza okufa omupiira ate nensula ebbali. Aye ne bwe mba nasuze ebbali sitteeka kubuulira bwe gumiikiriza insha Allah bw'ali bayagadde olitegeera nti nawasizza. Nteeka okubuulira nti nyinamwe babiri. Bwe mba nteeka okubuulira nti nawasizza mugandawo naye ddi kubuulira ddi ku olwo lwennyini obanga wayisewo ebbanga kisinziira. Oyinza okuba nga oyokya ng'ate nkwagala nga bwe naakubuulira ojja kuleeta obuzibu. Kaakati nze kankugambye nti nno tusaakomyewo tubadde ku dduwa oli nga muwa nnaku za dduwa. Olw'omukaaga n'essande tuba ku dduwa. Tulina edduwa ebutambala njogera bukyali. Tulina edduwa mukwano gwange ayina edduwa ng'olonkola. Nina mukwano gwange si obwato bwazannya amakaage. Bwe lumulema okuyiiya ateekawo okufa twafiiriddwa. Eno amwagala ate bwamugamba mbasiza atajja kuleeta obuzibu. Kati fe abasajja Allah yatuwa okuzannya ate baatukkiriza okulimbira mu maka.
olira obusiraamu tebulina kye bwalekayo bwamanya nti tujja kubeera mukattu tebutugaa nti abasajja oli waddembe okukola ki okulimba olwamaka okutereera nakugambye nondeeterayo empuuta nemugambye empuuta teyatuuse nti nagiwadde owabooda tuyagireese nti wallahi abasajja ba booda babbi sikyaddayo kumutuma mpozi tewaguze sente zabuze naye olwo olw'okumuteeka mu muudu obudde buzibe ogende ekyo lwaki gwowa empuuta abantu abatamanyi waka nti omuvubuka mumanyi gindako tunakwatagana agwowa obudde buzibye ebintu byamaka tewali busiraamu kibutatusomesa kale tusaanye kujemera obusiraamu nga badde bukola ki Allah bwatugamba nti bwe mutegeeranga embeera nga yeeyo abasiraamu abakyala bamaze okuwera mu maaso gaffe nti tebakyaddayo okukola bintu ebyo okimanyi tuwowa abasajja abakyala nga basiraamu netutabasomesa nti twetaaga muve ku shiriki gwe mubaddeko tuwowa bwoyo abasiraamu sinsiraamu sigwani kamida nti al-Fatiha tulina okumugamba nti kamida eddiini yammwe badde tegaana bwenzi eyaffe egaana obwenzi ebaye tegaana buffere eyaffe egaana obufere kamida eddiini yammwe tegaana bubbi eyaffe egaana obubbi eyaffe egaana kino eyaffe egaana shiriki eyaffe egaana tuleetera abaana abatali baffe kamida aleke kujja mpisa zeeri ewaabwe kuzireeta ki tumusomese empisa ezaffe ez'obusiraamu si kubawowa buwooyi abaana baffe abawala kyenjagala okumaliriza nakyo abaana baffe abawala oba kiki bafumbiddwa nnyo abasajja abatali basiraamu ne bamwe gyekiri banedda kiva ku ki abasiraamu baabula ono ye mukulu wa ddaawo eno si bwe kiri abasiraamu beeno baafa abasiraamu newaffe bwe kiri abaana baffe abawala batuswazizza bagala kubeera ku musajja bwomu. Allahu akbar. Kyekyo mumukakasa bali balina omu bali ate batusinga ayina entegeera eyo nti ogenda kufumbirwa oli olw'okuba yeddiini ebakkiriza kuba n'omu bali batusinga emirundi kuba abo amala okutamiira bakozesa tabamanya naye fe abatatamiira tulina okubeera n'abakazi baffe bameka. Omwana yakuzibwa ng'oli musiraamu mu maka ga hajjati yebisenga gwe ew'omusajja omusiraamu ajja atya mu maka ng'aleesemu omusajja atali musiraamu nammwe ne mumugamba nti kasita tuleetedde ebyokulya fitina naddala mu Ramadhan. Ramazaani zaffe ne zifa mu obuzibu byetusiibulukukirako. Mumanyi nti wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa gudhiya bil haramu kimu kubigaana omuntu okwanukulwa amaduwa ge nga byetulya biri haramu. Allah tayagala kwanukula duwa zaffe naye ebikemo byetuguddeko. Omwana yalokoka tusaba Allah atutaasiza abaana baffe. Omwana yalokoka obadde otagalatagala mu Ramadhan otunde ebikajjo byogule akasawo kaki kasukaali n'akaki ne bagaa nti taata totawaana ti Safina zoli yalokoka wallahi tajja kukyama nti sokoleko okuyomba azze n'emmotoka nga kuliko amabaati amamyufu nti kiki kuliko n'ensawo za sukaali 2 n'ez'obuwunga 2 kafirun ewange tajja bissaawo naye bw'ogenda okuweta bwoti ddala ng'omwana ayogera mazima maama abiyingiza obifulumya maama ng'abiyingiza bakugande oba munnaffe bw'owulira nga bano bakafiiri nga toobirye eyo ennyukuta ya nsebo bulanta ajogedde olwoba ofuluma. Ffe tuleke tulina ebizibu byaffe ffe tuzaala bakafiiri mwe abazaala bannabbi ngende musiibulukukira eri senkagga ogenda okulaba ng'omukazi akalubye bifuluma. Fitina tezze zezo fitnatil mahya ebigezo bye tulina mu bulamu. Abaana baffe balokose ate abalokole ne batuggulako effujjo ne bamanya obunafu bwaffe
ne batuleetera pikipiki ne baleeta sukaali ne baleeta ennyumba ne bagijjako amabaati ogenda okulaba ogande mungu yalimanya astagfirullah fe abasajja ate munnange tetulina bwogerero maama amaka agakoze eki n'abaagande bw'oba owuliranga wano toosiibirewo kasita tuli bangi siibira mu banno ffe tuzaala ba muliro tulibeera mu muliro gwaffe katumekete muliro gwaffe mumugende mu janaaza mmwe si bwe mwogera abaana baffe mubakomyewo mubalage nti omusiraamu bw'oba omusiraamu ye bannange nga tuswadde abasiraamu b'omulembe guno nga tuswadde abakazi abakulu mwenna abalina ku myaka okuva ku 45 okgenda mu maaso bafasitiboni b'abaana baffe si bamebo basandula obwana bwaffe obusiraamu buzadde mu bantu abo ne butulekera abazzukulu awaka nga si baki waliyo amaka g'omusajja omukulu agataliimu baana abo gyali ogenda okubuwulira bambi bwana bwa Kadija yabuzaala agenda azaala ku kyalo bw'ati ekireese ekyo kiki abaana baffe temwagala kubafumbiza nga bakyaliko kafeesa akakola ki ekyokubiri mwagala nnyo okufaanagana bali lakum dinukum bali balina enkola yaabwe ffe ekizibu kye tulina tuwasa bakazi baki bana bali bawasa omu ate ffe twagala kuzaala buli ki oluvannyuma lwa myaka 2 kiringa tulina abaana baki kakati ate oliye bw'akola embaga n'aleeta n'abayimbi b'u Uganda yonna gwe kola alifatiha nti Kamado yagala okuwasa nti ye alina amahale g'omuwala ono nti ngalina alfatiha oyo agende waliwo obubi omwana waffe yadda n'aba afumbiddwa mwavu naye nga musiraamu Allah alibagaggawaza gwe ekikulu kulaga mwana wo kkubo naye bw'ona oyagala okole ng'embaga y'oli alina omu alina abaana 2 ate alina faamu ye nti yayagala akole fe abaffe beebo bw'ajja omusiraamu bw'omusiima ng'alina eddiini ye muvubuka balikola kati abaana balenzi baagala okuwasa naye sente tebakola ki endongo ya sente mmeka tagisobola ate ensawo y'omuceere tagisobola naye singa tugamba abaana baffe abali ku kyala abasiraamu abaagala okuwasa n'abawala baga okufumbirwa ti ku lunaku lw'ejjuma tusinkane mu muzikiti bwemwawe munnaamahale ti ebirala muli bituleetera alfatiha bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin nga bakwata booda zaabwe nga bagenda tunaafuna abaana abatali basiraamu ekizibu ky'abaana abawala tetukigemye omwana omuwala bw'akula akuumika nammwe mwaliko abawala yadde kati muli ba hijaabu omwala muwala akuumika tomala kakuuma ku mulenzi n'omanyirirwa takuumika ne baba bakutenda olaba mukazi mufumbo yatakuumika naye ate omwana omuwala eryo eddirisa tolirabanga eririmu emitayimbwa weewuunya we yayise bagonda okukamala okukakananga omulaba ali ali katulina obbasalira amagezi kubanga bulamu bwe balimu twabukola ki ne tumanya ebizibu byaki ebyabwo omugaye mwana wange embaga tulijogola olulala nti naye Kamado abadde akkiriza okutwala nti amahala alina emitwalo gaaga bwe kanaawulira 2 nga kagwa amatu nga Alfatiha ekaaba naye mwagenze ne mwagala okuzinirako mu bidaala abaana ne batwetumako amazima ga Katonda mu ggulu abawala waka osanga 5 noga kati bano bonna mbatwalawa ya rabbi taba omuwalimu omugaye nti nkubirayo omulanga ku jjuma assalamu alaikum warahmatullah nyina abawala batandika ali tayali ajenga bwazzi kyatunzi naye bwe tunayagala ebisingakaawo tujja kufuna ate ebibyo ebisingaawo nsaba mmalirize wastaghfiru lahunna Allah abakyala abo wegayirire Allah abasaasire bwe babeera bakakasiza inna Allah ghafurur rahim Allah musonyi muki musaasize tuyitirize istighfar olw'amazambi ge tuzze tuyitamu okuva emabega kubanga obudde butuweddeko obudde bukoze eki wallahi butuweddeko Allah tayina zambi limulema mumanyi hadisi ya musajja yatta abantu 9 mbameka nayongerako ne sheekh omujegajega yamuwa fatu wetakola naweza 10
bwe yatuuka ku sheekha ategeera n'awulira nga omutima gumubanja okwenenya naye bwenzi bumwakola mu buvubuka bwonna mu bweninyi bwonna buzambi bwe tuze tuyitamu okugeya abakazi kuba mulimu gwammwe nnyo okugeya ekyo kyomu Allah yakibawanga kirabo oli bwaba muyitako buzaganda omulabyo gwe nagamba nti olugoye lwagano kumutuuka olwo kwega abakazi ye tatuuliraawo kale buli budde lwe buziba nga weekeberamu ng'okola istighfaaru ng'ebyo Allah asangula ng'okola istighfaaru ng'ebyo Allah asangula oligenda okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala oba oli awo nze buli tutuula nga bwe tutudde wano ndabira ddala abantu b'omujjana saba Allah ffenna tuteeke luddawa ate bwe tulituuka mu jjana abamu tubalambuligane balabe bannaabwe nti ovaawa ndiva ku jjana ya Saadaati aliwo ggulu ndi mutuwoliddewo ku salaamu badde wano ndalaadalamu tusaba Allah atuteeke mu nnyumba ey'emirembe atuwe ezzadde eddungi atuwe obufumbo obulimu obutebenkevu ebitatusanyusa tube bagumiikiriza atuwangalize ku busiraamu n'abaana baffe atuwa abaana banaatusabira nga tuli balamu n'oluvannyuma lw'okuva mu nsi eno tusaba Allah atuwe ejjana tusaba Allah atutaasa omuliro tuyingire ejjana nga tetumaze gendako mu muliro tusaba Allah atuwe okwagala eddiini ye awamu n'okugiyiga n'ogiyigiriza tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukuumira abamanyi baffe babeere nga bayongera otuluŋŋamya okusinziira ku bulungamu Allah bwe yabawa وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين nebaza muganda wange mukulu Saadaati ono gwe mulaba mukwano gwange nnyo mu ngeri omu oba endala tulina gye tusisinkana eyo mu mirimu gy'obusiraamu era eyampise naye temugyemera wadde nga ewaffe emityana si kumpi nkwebaza emikwano ena mingi ate nkwebaza okubeera nti muganda wange oli naye tusisinkanyeeko naye wano twali tuludde okulabagana saba Allah abagase ne bye munaayiga sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin amin.